Leero kkooti ewozesa emisango gy'abakalintalo n'abatujju e Wandegeya ekalize Daniel Kisekka eyali omujaasi eyadduka mu magye emyaka 35 ng'ali mu nkomyo nga kiddiridde okukkiriza omusango gw'okubeera mu kkobaane eryasaanyaawo obulamu bw'omugenzi. Abalamuzi ba kkooti bana nga bakulemberwamu Michael Elubu be bakalize Kisekka kyokka ku kibonerezo kino ne kutoolwako omwaka gumu n'ekitundu gw'abadde amaze ku alimanda nga kati ono waakusibwa emyaka 33 n'ekitundu. Ono awuniikirizza kkooti bw'agitegeezezza nti olukwe lw'okutemula Kagezi, John Kibuuka munne gw'abadde avunaanibwa naye ye yalumuyingizaamu ng'amusuubizza okumusasula ensimbi 20,000 eza ddoola kyokka ku nsimbi zino yaweebwako 50,000 zokka eza Uganda. The accused, that is Kiseka Daniel, joined the UPDF in 2003 and served till 2006 when he deserted the army from Gulu Army Barracks. Upon arrival in Kampala, the accused linked up with his friends, that is Kibuuka John, Nasur Abdallah Mugonole and Masajjage John, who were then residents in Nabweru, Kyebando and Kanyanya areas in Kawempe Division. Abalamuzi mu ngeri y'emu bataddewo olunaku lw'enkya okutandika okuwulira emisango gye gimu egivunaanibwa abasatu abasigadde okuli John Kibuuka, Nasul Abdallah Mugonole ne John Masajjage. Kisekka yakwatibwa mu Luweero era abakuumaddembe we baayongera okumukunya obubonero bwalaga nti ono alina ky'amanyi ku ky'okufa kwa Joan Kagezi. Omwogezi w'ekitongole kya Ssaabawaabi wa gavumenti Jacqueline Okui agamba nti Kisekka ye yabatuukirira n'asaba okukkiriza omusango guno era babadde mu nteeseganya. So the guilty plea came about as a result of Kisekka Daniel reaching out to the Office of the Director of Public Prosecutions, expressing his interest in a plea bargain arrangement. And so when he reached out to us, we got involved in negotiations, and the outcome was the decision of 35 years for the commission of the offense. Joan Kagezi yakubibwa amasasi mu bulago agamuttirawo bwe yali adda ewaka we ne famire ye nga bino byonna byali Kiwaatule ng'ennaku z'omwezi 30 omwezi ogwokusatu omwaka 2015. Bya Wanduru Boni, Salt TV, Omunnyo.